Dr. Jose Chameleone kyeyekoze mu Africa kikabuka esaidi eno lengera abaddeko Tanzania ate nga munnange omukyala Juliet Zawedde munnange naye ali mu kushayininga esaidi eno yeekoze ebintu munnange ate mu butambi leero atulazeeko munnange ku makaage nga bwegeetadde munnange ate mu kifo bwaguuga esaidi eno bamita Jaminati era nga nsinzira ku Jaminati Yugi ngenda kubeera nno nga ntandika wali ne mwana mulenzi munnange ate Jose Chameleone ate njijaawo maaso n'omukyala munnange ate Juliet Zawedde kakati nno mwana mulenzi ono jjukira nti nno njogedde nti nno atalaze Africa era nga akyatalaga munnange eside eno yalikoko wali munnange ate e Kenya n'avaayo era nga bw'olengera akatambi ako yabadde Tanzania yabadde amiitizeko Guy omusambi w'omupiira omwatiikirivu ennyo mu Tanzania era nga boogezako okulaba post eyo era nga akatambi ako katwedinze nnyo wali ku mukutu munnange ogwa Instagram eside awo era nga bw'olaba awo bambi baliikinzeko wali nga boogezako okulaba awo era omusambi w'omupiira n'amuwa ne t-shirt eyo agimuwadde wali Dr. Jose Chameleone nkugambye essanyu libadde ppitirivu nnyo mu katambi. Era nga ku sayidi y'emu mwana mulenzi ono avuddeko wali n'akakasa n'agamba nti nno kati ate straight awe agenda Rwanda era nga boogezako okulaba akatambi ako nako katwedinze nnyo bambi wali ku mukutu ogwa Instagram esayidi yabadde atukakasa nti nno ate kakati ali mu kulumba munnange ate Tanzania era nga nja kubanga nkuwa information yonna enaafayo ku mwana mulenzi ono munnange ate Dr. Jose Chameleone kakati nno bwe ntyo bwe ngulidde munnange era mbadde nkola video wano ne ŋŋamba lwaki sikeberako ku mukyala Juliet Zawedde munnange sayidi eno nga naye ali mu kushayininga bitya abaddeko ko sayidi era nga boogezako okulaba munnange abadde atudde mu kaawo. Abadde bambi atuddeko eruuyi eno ng'atwaliriza munnange ate kadde era nga boogezako okulaba kakati eruuyi eri n'atulaga munnange amaka ge nga bwe geetadde munnange awandiiseeko kaawo ndowooza posti ogezaako giraba era nga akatambi kano katwedinze nnyo munnange ate wali ku mukutu munnange ate ogwa Instagram TikTok kosa ate n'emikutu emirala esayidi eyo ye mukyala nno munnange ate Juliet Zawedde. Bwenti era bwenkoze era nga bwenti bwe mucekinzeko munnange ate omukyala Juliet Zawedde kakasa nti no video gimpe ya like kosa ate no kusubscribinga ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo katono nnyo bwenti.